Program yaffe Wolinywera ateswako omukutuga fogwa radio munasinga tubaweereza okuva wano mu studio muno wano musoze Hollywood mu kibuga Los Angeles mu saza lyaffe eddungi eri California bakatwegattako mbaniriza yonna gye muli era tubasiima okuwaayo obudde bwammwe okuvako omukulu gwaffe guno gwa radio munansi ku program yaffe Wolinywera. Sijja kugera Ronda Kambe nga we mbategezezaako emabegaawo nti Dr. Aggrey Kiyingi ne weekend eno nga bwe tusuubiza ajja kuba naffe era ninesana okubategeeza nti wenjogerera ali ku layini naffe. Dr. Aggrey Kiyingi yakulembedde campaign y'okulaba nti Uganda yaffe erongoosebwa eyozebwa eve mu kazambi rugimu eno eya Museveni etamamidde emyaka 32 kazambi gwereese tumweyozaako nga ayita mu kibiina kyaffe ekya Uganda FDO platform gye yateekawo okwaniza mmwe abalina endowooza efaanana ng'eye oba efaanana ng'eyaffe ffenna aboogera olwaleero ku mbeera Uganda gy'erimu. N'olwaleero nga bwe yakola weekend eweddeyo akomyewo okwongera okwogera ku nsonga ez'ettaka n'ebyobufuzi nga bwe biyimiridde mu Uganda olwaleero. Dr. Kiyingi tukwaniriza ssebo weebale kutuwa kadde kano okudda ku radio olwaleero akazindaalo nkaleese gy'oli ssebo genda maaso. Banange mwenna mbalamusizza nokulikeyo okuyita mu wiiki abagiyiseemu abalumizibwa tubasaasira abafiiriddwa kitalo nnyo abalwadde abali mu ddwaliro nabo tubasaasira. Ngenda okwongera okwanika n'okwogera ku bubbi n'obutemu n'obukumpanya n'obulyake obwannakyemalira Yoweri Kaguta Museveni ng'agenda alimba abantu nga bw'ayagala okukuza eggwanga. Emyaka 30 kati wazuukuka okulaba nti alina okukuza eggwanga. Emyaka 30 kiki kyakozeewo? Mwami Migadde, Mwami Lukandamanda ojja kumpa bulamu singa saawulidde bulungi wiiki eno. Naye nabagamba ku luli nti nakyemalira Museveni njagala atuweeyo ekyokulabirako kimu oba 2 oba 3 mu myaka gino 30 kyakoze nekitwala eggwanga mu maaso alyoke afune amaanyi agaagala okweyongera okukwata n'okutwala ettaka lya bannayuganda. Atulageyo pulojekiti emu oba 2 oba 3 agaye nti bane mulabye twalima ppamba ebunyolo mu ttaka lino gavumenti lyegula era ppamba mungi nnyo kati ffe tusinga mu nsi yonna okutunda ppamba. Mwami Lukandamanda yakikoze nedda ssebo kati nakyemalira Museveni mmanyi nti owulira bw'oba towulira abantu bwe bawulira Kayihura awulira buli kyenkola kyonna mu kirondoola nga tonnayongera kutiisatiisa bantu na kuleekaana. Ku luno njagala otubuulire ki ky'okoze mu myaka 30 pulojekiti emu oba 2 eziyambye eggwanga olyoka ofune amaanyi n'obuvumu otwale n'ettaka erisigaddewo. Naye nga bwe mmanyi tannaba kukikola era kubanga tekiriiwo kumpi buli pulojekiti yonna nja kufuna era ekiseera mbidde mbyogereko
gyakutteko bw'ati efudde neggwaawo, essente ne bazirya ne bazibba ne basetteka mu nsawo zaabwe, buli kitongole kye batutte ne kifa, ate n'addamu ne yeewola. Bannange Bannayuganda, omutawaana oguliwo nti kati abaali bamuwola ssente n'abaali bamuwa ssente asobole okutwala ettaka lya Uganda lyonna, kubanga ye yagamba abantu abamu nti bannange nze ekyalema bali abasosoze abafuzi b'amatwale, nze ngenda kukikola, nze mumpe ssente. Era ssente ne bamuyiira nnyingi nnyo. Ng'essente ezo ajja kugulamu ettaka lya Bannayuganda mu bukujjukujju, ajja kubawola ate abajjeko nga Salimu Sale babadde bakola ssente ne bagaa nti ogenda olime kasooli, era okuba olowoozeza bulungi nnyo okulima kasooli, n'ensigo tujja zikuwa za bwereere, kyokka ng'ensigo ze bakuwadde enfu. Kaakati ogenda kusimba kasooli oyo, omwaka ogusooka n'akusala, ssente baakuwola olina okusasula, ate wasingawo kyapa kya ttaka. Ogwokubiri n'akusala, ogwokusatu ng'obivaamu, era ng'ekyapa bakitwala. Bakugamba nti ffe twakuwola ssente n'ensigo ne tukuwa, kati sasula. Bw'oba tosobola kusasula, ettaka tulitutte. Era ko kati lyo gabadde bakozesa. Naye bulijjo nga bagamba nti omubbi engalo tekikeebulizaayo akaze. Essente zino teyazikozesa nga bwe yali agambye bali abaamuwa ssente n'abaamuwola. Ezimu baamuwola nga gavumenti mu kyama, endala bayitanga mu kampani ez'ebijweteke ze baateekawo, ng'ezimu ddala zikulirwa Salimu Sale ne banne, ng'emu obundowooza bagiyita Divinity Union, ndiyayitamuko. Kakati essente zino bwe ziggwaawo, bali bamugamba nti batugamba emyaka 10-15 giweddeko 2 gaweddeko, ffe tuwe ettaka tolituwadde. Abaganda ojja kuwa abantu baffe bajja kujja basenge, ojja kubawa bulungi ettaka era bakole ebyabwe ne bizinesi. Ettaka tolituwadde, ssente zaffe zituwe. Essente ezo tazirina. Bannayuganda njagala muwulire bwe babatunda edda, akyabatunda naye abatunda dda. Ssente yazirya, yazisimbamu amayumba, yaziteeka mu nsi ez'ebweru endala, n'atereka eyo, endala ne bakyakala okukamala, balaga nti balina ssente, ate ze bakozesezza okugula ettaka n'amayumba tezizze eri bali oba mu nsawo ya gavumenti, zigenze mu nsawo yiye ng'omuntu n'abo abamwetoolodde, ng'akozesa abantu nga babasajja balaba abagenda bagula ettaka, essente bazijja eri gwe weewuunya ssente basudiiru bakirumira nti olugira nti ettaka bo ssente ziggwawo kubanga bagenda mu State House ne babawa. Kaakati ssente ezo we bagula ate ebintu nga bifuuka byabwe n'amagoba, ate ekiriko nti ssente enzibye bwe zityo teziwera nga bakyakala. Kaakati bali babagamba mutuwe ssente zaffe oba mutuwe ettaka lye mwatusuubiza. Byombi tabirina, essente azirinamu nga y'omuntu n'abantu be, naye tebajja kuzijja mu nsawo, tayagala kutoola mu nsawo. N'ettaka tannalifuna nga yali abagambye, afunyeeko katono ate bo ne balikozesa, oba erimu n'alitunda emirundi 2. Kati bwe buzibu obuliwo obw'okupapa amangu ennyo akyuse ssemateeka wa Uganda asobole okuyita mu ssemateeka okutwala ettaka nga tasasudde, kubanga ajja kugamba mwami Lukandamanda olina ettaka Emitiyana tulyetaaga okuza ggwanga, bw'ogaana nga bakuggyako na mmundu nga kati bw'abadde akola, kubanga akitadde mu tteeka, akitadde mu ssemateeka, tokyalina buyinza ku ttaka lyo. Ate
nga ssemateeka tebajja kusasula nga tebannakugjamu, bajja kusooka bakuggyemu baleke bamala emyaka 5 10 bakyabala n'obusente bakuweeko kitundu. Ate nga kino oguno omuzita gutandise kati waliwo abantu sijja kwogera mannya be baatwalira ettaka lyabwe mu lutalo luli olw'e86 bamazewe omutalo luwedde n'agamba wano twetaagawo amagye. Ebifo ebimu mubimanyi nti amagye galina okutwalawo n'otwakozeewo enkambi tutegeera kolewo ekiti ne babagobamu bonna. Naye manyiyo abantu emaddu eyo wa n'omusajja n'atwala emyaka 15 abanja ssente ze bamuwaako katundu atambudde alabye minisita alabye egundi alabye nakani ku State House teri ssente sezivaayo. Abamu ng'abivaako abalala ng'ababatta n'okubatta abo oleeta omutwe omunene nnyo. Nabagamba n'omubaga ne kakati ate naye akyogera era luno lwegende bona abagamba mbeetondera bannanga abeeruweero abataasasula abataafuna ssente. Kakati buno obusajja obutono ennyo bwe buti ffe tuli ba mu kyalo na kanzu yaffe wali ente zange naki ne baveteraani abaalumwa abaalwana olutalo tebalina gundi kantu konna obwo obusente bumulemye okusasula. Temusuubira nti bw'anaayisa etteeka lino waliwo omuntu agenda okusasula nga bamugjeeko ettaka lye, kubanga n'ekyo kati myaka 30 yeewaana bw'alina ssente naye abo bamulemye okusasula era bamu bagira ne bakobwa ku bukuuyi ne bagenda ku State House ne bateeka ku Parliament baagala basasula obusente bwabwe obutono ng'abaalwana ng'abaawaayo ebintu bimulemye okusasula. Ate si lwakuba nti ssente teziri olwakuba tayagala basasula ye yakigenderedde. Kati mwe bana abajjako ettaka lyammwe teweeyibaala nti nze ndi NRM, teweeyibaala nti kati nze mbadde minisita nze mukoledde nnyo ebyo tabijjukira era kati tamala okukozesa. Teweeyibaala nti nze ndi kyabazinga w'ebusoga ettaka bajja dditwala. Teweeyibaala nti bwakabaka bwa Uganda ettaka bajja dditwala. Togamba nti ndi nze kabaka w'e Bunyoro Mukama ettaka bajja dditwala. Bannange bannayuganda mwenna kino kye kiseera ekintu ekikwata ku ttaka bwe bulamu y'ensi yaffe. Bwe tukkiriza Museveni n'atwala ettaka lino Uganda nga tugyerabira. Abamubanja kati ye kyakola abaga nti bannange mumpeeyo akaseera ettaka nja bbawa. Papa ayiseemu etteeka lino abe ng'atwala ettaka bwereere ng'ayita ate mu ssemateeka asasuleko ku mabanja agamu. Njagala Museveni ne Salim Saleh baveeyo. Mwami Lukandamanda wanjisewo ososola mu ssimu z'okwata ku ssimu kuno? Nedda, si ku radio eno tetukikola. Akati mbadde njagala anti Museveni abadde ku radio ez'e Uganda. Ate kati yeewaana nnyo nti akolagana n'ab'ebweru era mwe Abaamerika buli kaseera bajja ne babakyalira mu diaspora bwe mubaayo n'olukuŋŋaana lwammwe basindika ne minisita ne sipiika najja ne bamemba ba paalamenti bajja mu nkiiko zammwe. Njagala Museveni akube ku ssimu eno oba Salim Saleh akube ku ki ku radio munansi. Kakati ssebo mwami Museveni nakyemalira nga bw'ogenda okuba pokopoko Uganda otegeeza abantu bamanye lwaki bagala okukyusa ssemateeka n'abali ebweru baagala okuwulirako. Okuba essimu naye muwe ekiseera kinene ku radio munansi ajja ayogere era tumubuuze ebibuuzo kubanga ab'Uganda tebasobola mubuuza ebibuuzo bikakali bajja bakuba nabano ababuuza abamu baba yabategese dda ebibuuzo banaabuuza. Kakati tebakibuuza ng'akiddamu nga muga nti abantu bamubuuzizza kuba babuuzaayo ebitonotono ebiringa ebikakali naye bali tebasobola. Njagala Museveni ajje ku radio eno mwami Lukandamanda omuwe ekiseera ayogere atunnyonnyole tumubuuze ebibuuzo ataabiddemu kubanga bino ebibuuzo tebijja kuba bitememu tebijja kuba bisonsolemu. Ajje ku radio eno manyi Museveni okiwulira Kayihura okiwulira Salim Saleh okiwulira jangu ku radio kuno tukubuuze ebibuuzo otuddemu.
mu nnimi zombi Oluganda n'Olungereza abantu sebategeera abasinga mu Uganda. Naye si nsonga tulina n'abamanye endala ojja kubanga obadde ogenda mu bitundu ebirala obweyagala kwogera mu Lunyolo tujja kufunayo omuntu akyuse oba akubuuza ebibuuzo mu lulimi olwo. Obweyagala Olukyoli tulubalina bajja kwogera naawe bakubuuza ebibuuzo Abakyoli nabo bategeere mu lulimi lwabwe lwaki yagala kukyusa. Naye nga tetwagala okoze ku radio ziri zobatiisatiisa kubanga omulundi ogwasooka bagenda ku radio kyewasooka okutiisa wagamba nti sijja kukkiriza muntu yenna kulinnya mu nteeka za gavumenti era tujja mukolako n'amaanyi. Kaakati ssebo gwe mukulu w'eggwanga gwe mukulembeza ekyo ky'osoose okwogera muntu ki anaavaayo n'akubuuza ekibuuzo ekitegeerekeka watiisatiisizza dda. Naye njangu ku radio eno nyotagenda kutiisatiisa oyogere tukubuuza ebibuuzo obidde mutumatire naye kyemanye tajja kukikola kubanga akimanyi mubbi akimanyi mukumpanya akimanyi mulyake esente baamuwa n'azirya kati atuuyana akoze atya. Bannayuganda mwenna njagala muwulirize ekintu kino tekiriiko kibiina tekiriiko kitundu gy'ova bajja kutunda era bajja kukugoba oba oyagala oba toyagala. Ekiriko nti gyetalumirwa Uganda. Tumanyi bulijjo omuntu agenda mu kitundu n'afuuka omutuuze n'afuukamu n'abeera nti afunye obutuuze obw'eggwanga era n'awaayo obulamu bwe bwonna ku ggwanga. Ekyo bakikola wonna mu America mu Canada mu Australia nga tewali kintu kyonna. Naye bw'ofuuka omutuuze ne bakukkiriza ate tomenya ggwanga lyakuliisa lyakukuza erikulabiridde obeera mutuuze mulungi. Naye Museveni tafaayo ku Uganda. Tetwandifuddeyo tyoba ya Munyarwanda bw'aba yali muyayonda n'ajja mu Uganda n'akolera eggwanga n'aba nti eggwanga likoledde bulungi era alifaako tewali mutawaana. Abantu batambula n'atuuka ne bubaga ge makaaga mapya. Naye ebyakola byonna biraga nti talina mutima gwonna gulumira Uganda nga Uganda. Talina mutima gwonna gulumira Uganda nga Uganda. Nakati na bannange abawuliriza nyongera bakubira omulanga nti tetusobola kukkiriza tteeka lino ery'ettaka okukyusibwa n'okuyitamu nga ye bw'ayagala. Singa kinaakolebwa eggwanga liba liweddewo. Njagala batwalako mu byafaayo mu nsi ezisinga zonna ng'oggyeko ne Uganda kyalimu. Entalo ezisinga mu nsi yonna 80% zitandika olw'okuba oli ayingidde awatali wawe, olw'okuba oli ayagadde okugejja n'agenda mu nsi ya munne ba mu kibanja kya munne, oba oli atutte ettaka. Entalo 80% zeekwasa ku ttaka n'okubeera nti ensi oba ekitundu kyo ky'olimu kigenda kutwalibwa oba kusaanyizibwawo. Awo gamba nti kanfe kannwane enfe. Museveni guno gwe mulundi ogwokusatu ng'alangirira olutalo ku bannayuganda. Njagala kukiddamu. Guno gwe mulundi ogwokusatu ogw'olwatu endala najoogerako naye tuyinza okuzibako mirundi emirala mwami Kandamanda olinzijukiza. Ogwokusatu okulangirira olutalo mu lwatu eri bannayuganda. Kubanga kasita ogamba nti tewali ajja kuddamu gwe tewali ajja kuyimiriza kyoyagala kukola olw'okuba oyagala kutwala ettaka. Ettaka liriko ki? Liriko nswera, liriko bunyonyi n'obunyonyi nyo tebukyaliyo. Bonna baabutta ate oba emiti bagitemye. Ettaka lino liko bantu aba alangiridde olutalo
ku bannayuganda. Njagala kukiddamu Mwami Lukandamando ojja kunsonyiwa. Ssebo alangiridde olutalo ku ki? Ku bannayuganda. Bannayuganda. Nkizeemu emirundi ena lwa nsonga. Bulijjo oli bw'alangirira olutalo gy'oli, oyinza okudduka n'oga nti omusajja sijja kumusobola. Oyinza okubeera Ssekibotte n'otuula n'atema n'ofa. Kandi munange nze ndi mukuumi wa mirembe. Ekale baba batte Mukama yalimanya. Mukama tagenda kumanya ebyo. Temuwaayiriza Katonda. Oba oyinza okugamba nti kati we tutuuse kufa. Olangiridde olutalo, ozze wange, onnumbye, oyingidde mu nnyumba yange, okufa nga njijayo ekiso n'effumu. Kwerwanako na kulwana bantu bo abafamire mu nnyumba gy'olimu. Tewali musango ku ekyo. N'olwekyo bannayuganda Museveni alangiridde olutalo omulundi ogwokusatu ku bannayuganda. Bannayuganda tusituke naffe tuddemu olutalo luno. Manya agenda kati okuwaaba omusango omulala nti yagambye nti tulwane. Sigambye nti tulwane, ngambye twerwaneko. Kati buli omu bannange mu kyalo kankyogere mwenna. Kubanga abeebungereza abali ebweru bannange oluusi mutumalamu amaanyi era tumanyi mujja kulya sausage, tofaayo nnyo. Naye bannayuganda buli omu ajjayo ekiso kye akiwagale. Kayikula manyi owulira era ge musango teekayo omulala. Ajjeyo ekiso kye akiwagale. Kaakati Bannayuganda jaye effumu oliwagale olwaleero luno, jaye enkumbi, jaye embazzi, jaye omuggo. Abajja okutwala ettaka mu bateme buteme bagwe, kubanga ojja kubanga weerwanako ye yalangiridde olutalo. Omuntu ne mu ssemateeka kati akyaliwo gwatannakyusa. Tulina obuyinza okwerwanako. Era kye kiteekesaawo n'amagye g'eggwanga. Mu ssemateeka kigamba amagye g'eggwanga galiwo okukuuma eggwanga lino nga bwe liri lireme kusaanyizibwabo, oba lireme kubaako muntu ajja asalambiriza mu ttaka lyaffe na muntu kufa bweru. Ne bannange asalambiriza mu ttaka yaffe ate wa mu nnyumba. Omuzimu guli mu nnyumba, omusege guli mu nnyumba, omusota guli mu nnyumba. Bwe gubeeramu okola ki? Okwata muggo n'okuba ku mutwe. N'olwekyo bannayuganda, ngenda okukozesa ekigambo kino nakyogera wiiki ewedde, ne mu nsonyiwe sikyakubavuma. Muzuukuke kaakati, bannayuganda muzuukuke kaakati. Ekiseera kiweddeyo. Muzuukuke kaakati, buli omu akwate ky'alina. Omusajja tumufuumuule nga n'akatono akasigaddewo tekannaba kuggwaawo. Oba oli mu kyoli bibadde ekyolina era nga mwabiraba. Kati mulinda n'abasigaddewo abatono nabo baveewo babatte. Karamoja mulaba mukyala Museveni kyakoze, nammwe abatono abasigaddewo mulinda ajje mwenna abatta abamalewo abongera obbawo obutwa nga babadde akola, n'ente zammwe n'aziwa obutwa. Ab'etteeso nammwe mukimanyi. Ab'ebisoga temweyibaala. Bannange Bunyoro, amafuta mulaba ebitundu ebimu kati bigenda bigira bikyuka lwakuba waliwo amafuta ataddeyo amagye abagobye mu ttaka lyammwe. Kakati teweeyibaala. Abali ekigezi muyinza okuga nti affe tuli mu nsozi entajja kutuukayo. Bannange baawo mba mbasekeredde, kubanga tewali kitundu kyonna kya Uganda kyajja kulekayo. Ajja kukwata mpola, ajja kukwata mpola, ajja kukwata mpola. Bannaffe abakyala ab'Amuru baasobola okulwanyisa kye balina, olulimi lwabwe n'emibiri gyabwe. Gwe munnayuganda otunudde bw'oti ettaka balitwale oga nti kasita lyamusokere batutte, enkya nga baddukira eriryo. Njagala bannayuganda abajja okupima ettaka lino temubakkiriza kupima ttaka. Manyi nti Wakiso bwe baali bagaana yabaleetera amagye ne bapima lw'amaanyi era ne babajjamu.
basajja battuno babaddewo emyaka n'emyaka ne bajjajja bwe baabeera naye olw'okuba amanyi nti waliwo zaabu gold najja ne babajjawo namaanyi olw'okuba ayagala akuleeta abajja okukuza eggwanga babadde tebalya ate bakoledde ki n'akatono kaakoze nako kafu tekakola yabalimba nabagamba nti ayagala kutwala mulago agifuule private abasasuze ssente abanaga nti nedda n'alimbalimba kakatono nti mbakoledde eddwaliro ekawempe mbakoledde eddwaliro ekiruddu nga bwe tulongoosa mulago naye eddwaliro ly'ekiruddu oba akalwaliro akatono kaakoze ng'akyagamba nti alongoosa mulago tasobola kukola ku kazambi ava mu ddwaliro eryo ate nga pya terina malawo myaka 20 aleese kazambi ava mu kiruddu eddwaliro ly'ekiruddu abonye ekitundu ate abantu bajja kulwala obulwadde obuyitirivu bafe kati abaleetedde kufa mwami Lukandamanda njagala waba abaali ekiruddu nga ekyo si kituufu ajja akuba essimu era nja kumwetondera bwe kiba nga si kituufu ne Museveni nja kumwetondera naye kyemmanyi kubanga balowooza nti ebimu tebimanyi kazambi ekiruddu ate nno ekiruddu wannuma nnyo kubanga kiruddu mbuziga nga bimanyi buziga waali wange naye kati baatwalawo nze omukwabe batwalidde ettaka lyabwe eringi batwala wonna naye ab'ekiruddu bannuma nnyo kubanga bantu bange naye eddwaliro lyandiyambye ate kati lireese butemu olw'okuba tebaafaayo essente baazirya kyemmanyi yakola pulaani yateekwa okuba yali akoze pulaani engeri ebintu ebiva mu ddwaliro kazambi gy'alina okgenda naye nga bulijjo mu 7 sente ne bazirya batoolako tebiggwa kyekiri ku nguudo kyekiri ku mayumba kyekiri ku masomero kyekiri ku malwaliro kyekiri ku kisaawe eky'entebe bulina kuba kikola essente nnyingi ennyo ze babba ku kyogamu nti bakola ntebe bamulongoosa zandibadde zikola ebisaawe 2 ebyenkana ntebe ate ebirungi naye ekisaawe kyaliko kyapipirako yakisangawo myaka 40 nga kikola buli lunaku babba ssente nti bakirongoosa buli lunaku basale bakirongoosa naye ne kaakozeeko standards watugambye mwami Lukandamanda waliwo munnaffe oyo Kaliisoliiso atukolera eyakava eyo Uganda yakugambye nti kati ntebe yenkana Los Angeles ekisaawe nti kati kirungi nnyo engeri gyabadde bakikola n'okuteganya abantu siwe guli naye nga ssente bazibala nga nnyingi nnyo ne bazibba ne bazirya kati ebyo byonna babimulemye agamba atya bw'abantu bamulemesa okukuza eggwanga tewali akulemeseza kukuza ggwanga nakyemalira Museveni oli mubbi oli mulyake oli mulimba oli mutemu bikulemye ebintu kikkirize nti bikulemye era bw'otavaako wekka abantu kati tusituke kati tukyogera mu lwatu abantu musituke twerwaneko buli mwakozese kyasobola twerwaneko kubanga ye Museveni yalangiridde olutalo tewali gyajja mugamba mbu UN African Union yalangiridde olutalo tulina okwerwanako ekyokubiri mu ssemateeka kati aliwo tanamukyusa naye ajja mukyusa n'akaka bajja kukakyusa banaleeta ebyokukyusa bajja kuteekamu obulala bungi nnyo mu makkati abwe batajja kwogera bwatyo bwakola bakayise manju ssemateeka aliwo agamba nti omukulembeze bw'eggwanga singa amenya ssemateeka ate nga tewali buddukiro obuddukiro ye parliament obuddukiro be bakiise ababakiikirira mu lukiiko olukulu olw'eggwanga olwa parliament singa omukulembeze adibaga oba okumenya ssemateeka ate nga tewaliwo buddukiro bannayuganda balina ebbeetu n'eddembe mu ssemateeka kati aliwo ono noza tekiraba tekiraba nakyogerako nadda bwe baali bakiteekamu bannayuganda baweebwa ebbeetu okukyusa gavumenti mu ngeri yonna gye baba balabye esoboka okutaasa eggwanga
kino kiri kati mu ssemateeka n'olwebiri tugamba nti kati olutalo alulangiridde ffenna tusituke tulwanyise Museveni tuba tetumenye mateeka tuba tetumenye ssemateeka aliwo kati kubanga ye yalangiridde olutalo ye yamenye ssemateeka ng'omukulembeze bw'otandika okutiisatiisa abantu n'obagamba tojja kukkiriza muntu yenna kuyimirira mu kkubo kaakati ozze kutubuulira ekyo kututiisa oba ozze kutunnyonnyola tukikkirize ekyokubiri oba okijjeewo kyali kutunnyonnyola kukkiriza ozze tulagira nakutugamba nti anaayimirira kale aveeyo tukube ku mutwe nga omukulembeze oba omenye ssemateeka ate tekibadde ekyo kyokka waliwo ne minisita we Mulambo omukyalo oyo zinono wajja oba luli yalanga nti mwe mwenna abagira abayimuka abakola ki temweyibala tulina n'amagye ffe tujja kukola kye twagala ekyo nakyo kimenya ssemateeka kubanga oyingiza amagye mu byobufuzi ate otiisatiisizza abantu gye twandiddukidde eyandibadde olukiiko olukulu parliament naye parliament nga bwe bagamba nti eweddemu ensa kakati omunnyo bwe guggwamu ensa nga tukyali munnyo okola ki parliament eweddemu ensa batono nnyo abasobola okwogera ate be bayogera akalu kaabwe tekajja kuyitamu kubanga batono bano abasinga bawadde ku ssente bannanga abakiise mu parliament abayimiridde era bakyasobola okulumira eggwanga mbeebaza nnyo era mbalamusa nnyo naye ekiriko ffenna tukikkirize nti ennamba yammwe tewera n'olwekyo bwe tutuuka okuba akalulu bali aba Museveni bajja kubasinga agambe nti mulabye parliament baakubye akalulu bano bwe bakkiriza kubanga ennamba yeesinga yakikola dda naye kakati parliament batesobola kuyamba muntu wa bulijjo na ggwanga na kutaasa ggwanga ekiddako tuba tuweereddwa ebbeetu okukozesa buli kimu kye tusobola okukyusa gavumenti ekintu ekyo njagala mukiwulye bulungi n'olwekyo kati bwe tulanga nti Museveni yalangiridde olutalo ffenna tuveeyo twerwaneko tuba tetumenye mateeka kino kyekiseera buli munnayuganda yeerwaneko baleme kutwala na kumalawo ggwanga nga tutudde butuuzi tetuna kye tukozeewo yalangiridde olutalo si ffe manya agenda kugamba Kingi agambye okujja ku gavumenti abantu gye baalonda nedda Kingi agambye abantu beerwaneko olw'okuba omukulembeze alangiridde olutalo ku bantu baalina okufuga n'okutwala era bulijjo mu Amerika ndowooza ne mu Amerika newankwadde eri amateeka agafuga ebisolo singa ekisolo ekiri mu zoo oba empologoma kiraluka ye ne bwembambwa yawaka naye ekisolo bwe kiraluka amateeka ago bagamba nti olw'okuba amateeka tetusobola kuba kisolo bakireka ne kitta abantu era ndowooza waliwo myezi gisenga 3 waliwo ekisolo ekyo kyali kikutte omwana kyali wammwe eyo era ekisolo ne bakikuba emmundu bambi nno kyokuolwo kyali kizanya buzanyi naye tebaali tebasobola kulinda bwe kimuluma ne kimutta balina kikuba ne bakitta kakati naffe tulina embwa yaffe enkuumi ye Museveni egudde eddalu etandisa kuluma bantu beekuuma tulina kukola ki kugikuba tulina kugikuba ne bwe bamba nga bwogambye ne bwe ba mbwa yawaka ne luma abaana yes bagipolinga to sleep otyo ng'etabusa omutwe esewo kakati bw'aba nga takikoze mu bugenderevu ekyokubba n'okumalawo eggwanga
agudde eddalu kugamba katugambe tuyinza omuwaayo gwe nti munayo lwaki ogamba nti omusajja agudde eddalu kakati embwa eno weba egudde eddalu netandika okuluma beekuuma mweba munna kugijjawo kugitta kubanga bintu bibiri mubbi wankukunala era mutemu oba agudde eddalu ku byombi tulina kumugjawo kubanga kati embwa enkuumi etandise okuluma beekuuma bwe kitaba ekyo gwe twawa obukulembeze atandise ate okubba abantu n'okubatta ensawo takyagikuuma bulungi gye mwamukwasa alina kuvaawo banaye muwulirize kino tekiriko ggwanga tekiriko kibiina gwe NRM agamba gwe NRM n'abo abawanika emikono kati sijja kwogera nnyo ku bya term limit kubanga ate tujja kukyogerako lala ate saagala bannange kambalabule ku kino ekyokugjawo emyaka kikulu naye si kikulu ekikulu kiri ttaka era kireese mu kiseera kino okubuzaabuza mwe munaaba muleekaana okugjawo emyaka term limit okuggyako emyaka ng'eri akola ku ttaka ng'ayoola we munaazuukukira nti term limit tugirwanyisizza naye egaanye ng'ekyettaka kiyiseemu term limit ekyo tekiriiko neesa mumwetaana ayinza obutagituusa munnange byamukama biza ayinza okufuna ekyaha atataaka atataaka nakifuna nze ndi musawo omanyi atataaka eyo bwekuba weetaaga eddakiika nga 15 zokka bwatabawo kikolebwa ng'ofudde ng'ogenze naye newankubadde alina ennyonyi eyowa pulezidenti essaawa ey'emu bamuteekera mu nnyonyi bamutwale mu South Africa bamuyitale bamujuni aba awedde kubanga amalwaliro aganye okukakola tegaliiwo bw'anaafuna hatataaka mu Kampala tewaliiwo eddwaliro lirina busobozi kaakati kukola ku bantu nga bafunye hatataaka oba akubiddwa afudde ekikutuko eky'omutima abantu baffe kyebava bafa oba byonna bimulemye ate ettaka akati atwala eddala agenda kuteekamu ki alime ebikajjo n'ebinazi ebyo nabyogerako olunaku Saturday wedde bannange bannayuganda kati ate n'ababuuza bulijjo omwami Lukandamanda nti Dr. n'olangirira ddi olutalo kati kyali kulanga kulala ye Museveni alangiridde olutalo ku bantu n'olwekyo tulina kusitukiramu tumulwanyise tumukube tununule eggwanga lyaffe tewakyaliwo kwekweka tewakyaliwo ki ye yalangiridde olutalo ffe twerwaneko kaakati ekyo tekimenya mateeka kubanga ne mu ssemateeka wa Uganda baga nti omukulembeze bw'amenya ssemateeka abantu balina ebbeetu okwerwanako mu kwogera okumu kwe yayogedde mu wiiki eno kubanaga nti njanga kulondayo ebimu yabagambye nti alina ettaka lye kale nakkiriza gavumenti n'eritwala ne bamuwa $609 bayiseewo ekkubo era yali musanyufu nnyo anaga omusajja ono mujoozi nnyo ekkubo lwakuba agenda kuyitamu ettaka eryo njagala nga bwe yakyogeddeko kubanga naba atulaga obukakafu nti ttaka lyali lirye n'ekiseera kiki yali alina nga alirina yaligula kwani kubanga bw'ogula ettaka wabaawo nti ndiguze ku Musoke ndiguze ku Lukandamanda n'endagaano yiino ne transfer atubuli ekyagigula ettaka yaligula kwani transfer yagikola atya n'omusolo oguweebwayo mulandi mu kitongole ky'ettaka yagwayo nga bakyusa ettaka eryo kubanga oba lyali lya miliyoni 6 ateeka okuba yawaayo 1% oba 10%. Simanyi no percentage mwami atulage rusiiti ettaka lyali lyange era bwe nalikyusa ne nditunda bwenti ne ssente ze baamuwa yawaako musolo abitulage obulimba n'obulyake bwa Museveni kubanga gwe Lukandamanda bw'ona otunda ettaka bajja kukulyako omusolo kituufu atulage n'omusolo yaguwa yaleese kudaalira bantu
nga bulijjo bwakola. Ebitundu bingi ebyatwalibwa ng'olutalo luwedde ng'agaa nti wano tugenda kukolerawo byamagye, tugenda kukolerawo bya ggwanga, ne batwala ettaka eryo. Ebifo ebimu abantu tebabimanyi, naye ebifo ebimu nga Kisozi gyali kati yaga nti alina faamu nnene era buli ajja gy'atwala yanditulaze ssente mmeka ze yagulawo. Kubanga kyetumanyiiko ekitono, ssente ezo tezaasasulwa abantu abo abaali mu bifo ebyo, tebaasasulwa bulungi. Ate okusooka baakitwala nti National Security, Ministry ya Defense ey'amagye, kitongole ky'amagye kye kigenda okukolerawo n'olwekyo kukuza ggwanga. Naye oluvannyuma engeri ekyava mu magye ne kigenda mu Museveni ng'omuntu abalina okutunnyonnyola. Yasasula, yagula kwani? Era abali abo baasasula baali nti baatunda nga bakkiriza. Oba kyali kifuba olinaga nti munnange obutafa batwale bampeemu ke bampadde ne sijja kufa na Museveni. Ate ng'ebitundu bingi nnyo byakoze bw'atyo. Bannayuganda, kino kye kiseera muzuukuke. Eggwanga liggwawo. Bwe yabadde ayogera kati ku leediyo 3 yalimbye abantu nti ensonga ate ndowooza kye ngamba nti oba bamuwa amagezi oba n'obwongo obutandise okukyukawo simanyi. Bwe yali akireeta okusooka yagamba nti ayagala kutwala ettaka lino kukuza ggwanga olw'okuba abantu abagaanyi okuva mu ttaka bakotogera entegeka za gavumenti. Naye ate oluvannyuma lwa nnaku 2 ku leediyo 2 Mwami Lukananga eyo ensonga nga takyagiriko ng'agamba nti ekimuleese kujjawo bakiri mu lulu abasaba ssente nnyingi ennyo si kukuza ggwanga. Bannaye muddeeyo muwulirize omusajja ono bye yayogedde kuba nabiwudde. Ekyokukuza eggwanga kivuddeko naye ajjawo bali mu lulu abalemesa gavumenti baagala bagisabe ssente nnyingi nnyo. Kitegeeza nti alireese afune obuyinza okutwala ettaka ly'abantu ku ssente ye z'aba alowoozezza oba obutabasasulira ddala. Kye nasoose bagamba nti waliwo ensonga kati lwaki atuuyana. Be beewolako ssente n'abaamuwa ssente abawe ettaka tabawadde, anaakola atya? Ssente tewali, kakyuse etteeka ly'ettaka abantu babagobe n'amaanyi. Asobola okuba bali be yaggyako ssente oba abawe ettaka oba ssente. Naye ettaka abawe ettaka bagenti banna bagayi kati sikula mayiro 10 zino nzibawadde akati muleete bagundi. Ngeno balanga nti baleese developer baleese akuza tejja bagamba nti kusasula bbanja ssente yazirya dda. Bannange Bannayuganda, olwaleero lubadde kuggumiza nti Museveni alanze olutalo n'olwekyo naffe tulina okusitukiramu twerwaneko. Waliwo Munnayuganda oyo ye tractor yagikumako omuliro eyali mu ttaka lya muwala we, ndowooza lya muwala we. Naye Bannayuganda, singa buli omu aggyeyo ekiso n'amafumu n'amayinja bannange ate nno bannabaffe abalina emmundu basinga okutya. MP tajja kudda ku kyalo, tajja kudda Mbaale, emmotoka mugikuba amayinja. Kati kino tukyogere lwatu mugikuba lwaki? Lwakuba gavumenti erangiridde olutalo ku bantu n'olwekyo mmwe abantu mulina okwerwanako. Mugikuba amayinja, mugiteekemu emisumaali, tule bw'anaakomawo Embaale MP abatunze agenda asule lwakitula. Bwe tunamala bagoba eno mu bitundu byaffe era luli omubbi nga bamukuba biggo ne bamukuba ekiro ne bamwokerera takomawo ku makya. Kyekyakumanga eggwanga. Kati banaagenderwa kitula bonna nga bakuŋŋanyirye ba mukama waabwe. Awo tugenda balumbayo wa kitula. Kiriba kyangu mmwe ffenna ffe okugenderwa kitula. Ne tubaŋŋanga nti bonna bali mu kitundu kimu awo. Ne tubakubira eyo. Naye bano ba MP ababatunze abatutunda mubagobe ku kitundu, mubagobe ku kyalo okuva olwaleero, mubagobe ku kyalo.
musula amayinja mu kkubo ababatunze ba MP ababatunze kati ajje bujje agambe nti nkyusiza constitution siisenanye mu parliament nkikoze nzekka naye kino ekyokulima nti ayise mu lukiiko olukulu ba MP mu bagobe mu bitundu kubanga tebabakiikiridde bo balidde ssente babaguze ate babatunze bannange bino si byakuzannya entalo zonna ezitandika mu nsi zatandika battaka n'abantu kuba nti beerwanako butaggwaawo ate temugamba nti munaalwana mutya nga mulina kisona bano ab'emmundu basinga okutya MP be munaamugoba ku kyalo Lukandamanda mumugobye Masaka ajja genda abulire munne Sebyala ow'emukono nti munange akakundi kawali olina emukono kali nsobola okupangisaawo nga Sebyala amuga nti nange mukono nadduseeyo naddeeyo jje kyabaddeawo nga kirala nnyo nga abantu bagala kunsala butewe sisobola kudda mukono era kati neewogomyeko wano mu kawoteeri e Nakivubo mujja kulaba ensi bw'etambula ate bw'aba alina edduuka temuligulaamu manyi bannayuganda naye temuligulaamu tojja kufaako anti era ebadde enjala badde kuluma oba weetaaga kutambula mayiro 3 ogule sukaali togula mu dduuka lya Sebyala akutunze togulaamu mulabanga ekitono naye kinene nnyo ebyali ku bya kampeyini ebyokulonda nga bagezaako era bakikola okukwata amasimu ne intaneti ne email nabagamba nti mukole boycott ku UTL ne MTN mu kiseera ekyo ezaali bbiri ezisinga kubanga MTN yalinanga ebintu bya bizinesi ya gavumenti bingi nnyo UTL nga ya gavumenti Mwami Lukandamanda ojja kijjukira mukyaliko sebo kwetuli sebo kyansanyusa nti abantu bakiwuliriza era mu myezi 3 UTL yali egudde ne batandika okutuuyana abakoze batya bafune omuntu agigula bafune nankani bafune kino ago ge maanyi abantu ge mulina abantu balekerawo okugula airtime n'okukozesa UTL era neegwa n'okutuuka kati mu bya ssente tennaba kuddayo ekyali bubi ate nabana abaali babaga nti baleetemu abantu abalala ndoza ssente tebazisaddemu bulungi zikyagaanye era kati obutaswala kubanga bamanyi nakyogerako gavumenti yennyini kwe kulagira nti ebitongole byonna bya gavumenti byonna mwolekerawo okukozesa kampuni endala ez'amasimu ne intaneti mwenna mulina kukozesa UTL essente ezo zidde mu UTL ereme kugwa kusaanawo naye nga kampeyini eyo gamba abantu temugula airtime yakola n'olwekyo abantu mulina amaanyi ate oluusi twena nakukwata mundu ekyo nkireese lwa nsonga nga njagala kwaba abeeyibaala nti bo kasita bali ne gavumenti kati bafunamu mu kiseera ekyo kyali kampuni bbiri UTL ne MTN era ze zaasinganga okulopa abantu n'okuwaayo amasimu gaabwe n'okukwata SMS buno bu text message nga bw'okaweereza oyinza okukaweereza kaakati ne kamala essaawa 6 tekannatuuka bakyakakebera bannayuganda bajja kunjulira ku kino olw'onogamba nti text message nagiweereza ku ssaawa 2 naye ku ssaawa 6 tannagifuna ku ssaawa 8 n'ekitundu n'agifuna baba bakyaziyitamu kuzisoma zaali kampuni 2 ezaali zikola kino okusinga endala UTL ne MTN muwulirize ebintu bwe bikyuka kati UTL egudde ssente ziweddeyo ate n'abateekamu ssente tannabafuna MTN baaginaabidde mu maaso
ye Museveni MTN baginabidde maaso ate wabadde ono omusango ogwo MTN newangula nga UTL erina okusasula MTN. Kakati MTN bagijjeeko emirimu egyo gyonna ate nga yebadde esinga kumpi ndowooza kati okufuna emirimu gya gavumenti gyonna bagenda gibajjako bo gyonna igende mu UTL. Lwansonga bbiri basinze omusango, ekyokubiri UTL egwa baswala tebana kyakola. Kati MTN baginabidde maaso. Kakati munange gwe MP njoliwa NRM Museveni bwajja okukola era ne baminisita abalandoza mukirabye bw'amala okukozesa ng'akusuula wali ebintu bwe bigira ebintu bwe bikaluba. MTN baginabidde maaso bagenda gijjako emirimu gyonna egya gavumenti ate nga luli ye yali omusaale mu kukolera Museveni okukwata amasimu g'abantu n'okuwaayo SMS naye baginabidde maaso. Era MTN bwetegendereze egenda kugwa mu Uganda kaakati kubanga emirimu egisinga gyonna ebadde gifuna mu bitongole bya gavumenti. Mumulinde kubanga oluusi mbyogera ne mugamba nti ki naye mulinde bwe kigenda mu maaso bwe kiti MTN ejja kukyuka tejja kuba MTN olwaleere bweri eyinza n'okuggalawo yaginabidde maaso. Kakati gwe MP ow'Emubende ow'Kapuchora oleekaana NRM takuliiko wanaamala okukozesa gy'ayagala ng'akuba ku mutwe. N'olwekyo nkireese okulaga nti ye talina muntu gw'ajja kukolera yeekolera yekka n'abantu be abamuliko. N'olwekyo lwaleero njagala mu kitwale nti Museveni alangiridde olutalo naffe tulina okumwaŋŋanga buli kamu ke tulina. Era bino bibabuuza ku leediyo mwami Lukanda Manda mbu olutalo lutandika ddi. Ekyo tebaddayo kibuuza era bwakibuuza tokiddamu. Olutalo lutandise. Tulina okwerwanako nga bannayuganda. Nja kukobaawo mu Luganda, nja kwogerako mu Lungereza ate ne wiiki ejja era tujja kwogera. Naye wiiki eno talina kinene nnyo kipya kyaleese kugamba nga bwe mbagambye talina okujjako okutiisatiisa okwo. Talina kipya kyakubamba nali njagala nti buli kyaleeta nga tukiddamu naye talina kipya kyaleese. Mpozi mu bipya byaleese yagambye nti ye Uganda yagenda Uganda emuwoomera oba emunyumira oba emuwoomera. Bannayuganda bo bali mu kulya mbizzi. Ndowooza kyekipya kyabaddewo kyeyatubuulidde munnaffe Kagezi Munyooyo. Anti ente yazitwala ab'Ekalamoja bakubuulire n'ab'Etteeso ente zaabwe zonna yazitwala. Naawe ndowooza ebulemeezi eyo olinayo bw'omanyi naye ente ez'ab'ebulemeezi baazirya zonna. Kati munnange musigadde ku mbizzi ye kakati omukulu ali ente zammwe yazitwala zonna tasasula ate tunaakola tutya. Naye saagala bya tunaakola tutya oluusi n'okireeta saagala kugamba tunaakola tutya Mukama bw'atyo. Nedda Mukama si bw'atyo. Temusalira Katonda omusango gwaffe katulina okusituka twerwaneko kubanga singa kyali Katonda bwe kityo Katonda teyandiwadde Dawudi magezi ga jjinja n'amaanyi kuba Goliaasi n'amukuba ejjinja. Amaanyi ga Katonda ge gaamukozesa. N'olwekyo temugamba Mukama bw'atyo. Nedda Mukama tayagala kutunyigiriza. Mukama yakatayagala tusituke twerwaneko. Ajja tuwa amaanyi bannange. Ajja tuwa amaanyi. Katonda ajja tuwa amaanyi n'obuvumu n'obuwanguzi kati tusituke omusajja tumwaŋŋange nga tewakyali byakwekweka. Kye kiseera. Naye nga musookera kuba MP bano mubagobe ku byalo bategeere. Mubagobe ku byalo. Emmotoka muzyokye muziyweko amafuta. Ente muzirye okusooka bazibba bubbe kati bagende mu parliament bayise ekiteeso kino nga naffe bwe tweyongera omuliro naye ng'ekiseera kye kino okulwanyisa omusajja. Kaakati mwami Lukanda badde oyagala nkole ntya njogere mu Lungereza tuyoke tubuuze ebibuuzo. Esebo naye njagala okujjukiza abatuwuliriza nti tulina Dr. Aggrey Kiyingi mukulembeze waffe w'ekibiina kya Uganda FDO, ekibiina ekivuddeyo okwoza Uganda oba okununula Uganda okugijja mu mikono gya kasajja kana akatuusi
mutabani wa Kayibanda atumamidde emyaka 32 njawo kubajukiza ndo Dr. Jatuwayo obudde bw'ebibuuzo ababibiina mu biwandiike ku Skype yaffe ya Radio Munasi enzigulo olwaleero yammwe abaagala okubuuza wano ku simu tuli ku 88534827 sewo mpozi n'okujjukiza Kayihura Kaleekezi Kayihura ne mutabani wa Kayibanda babagambye bakube essimu bayinza okuba essimu tebagimanyi essimu yaffe sewo Dr. Katujibawe eri 88534827 Dr. Ligula achali naffe okumala akaseera mu 7 wabanga ayina muwayinzo mu amawulire gano bakwali ku radio ne Kaleekezi Kayihura enamba yeeyo twagana mu okubawulira sebo gena mu luzungu ndowooza kijja kuyambako wakijja kusanyusa abamu abatawulira Luganda bulungi ensonga zino ate okuzirambulula mu lulimi olufuutifuuti bannaffe Uganda bakyaliko esebo kale webale nnyo weebalire ddala Dr. Kiyingi tusomesa otukowoola n'okutubangula nga bw'okoze olwaleero mu Luganda ne mu Luzungu Olungereza tuli basanyufu era tusaba kama ak'obuvumu omulimu guno tugumalirize abalungi tukyali ne Dr. Aggrey Kiyingi chairman wa Uganda FDO platform yateekawo okukowoola Bannayuganda baagala okumwegattako mwegatteko kulaba nti Uganda tuginunula okugijja mu mannyo ga bamusibira mu bbwa abatuliisizza akakanja emyaka 32 era nga tukyabala Dr. Chai naffe agenda atuwadde eddakiika zesimanyi bungi bwazo okumubuuza ebibuuzo abaagala layini nzigule essimu eri 88534827 njiddamu 88534827 layini yaffe eya Skype engineer yakoze bwezizingiire nga Dr. bwetusaba okubaawo ne computer endala gye musobola okuyitako ku Skype twakikoze era tulina computer empya wano mu studio engineer gyatutaddeko kwe musobola okuyita layini ya Skype ya radio nzigule nga endagiriro awo eri radio katonyeze Munasi emu musobola okuba okuyita awo kangende eri munaffe ali ku ssimu wano amunaffe ali ku ssimu amannya ne gy'osinzidde era ekibuuzo Hello Sebo oli ku radio munaffe amannya go ne gy'osinzidde n'ekibuuzo Sebo nkulamusizza nnyo amannya gange nze Bukekete nkulamusizza Sebo kati mbuuzi Sebo mwebale nnyo emirimu gyonna gye mutukolera kale Sebo muza Dr. oyo Sebo waliwo abantu singa banaatandika okwerwanako waliwo obudduukirizo obuyinza okulabikawo singa abantu abo bayinza okudduukirirwa kubanga bayinza okutandika ebyo byonna byayogedde ate ne batafuna babadduukirira ekibuuzo kamunange webale ekibuuzo ekyo bwe ngambye okwerwanako ndowooza kimu nagambye tutandike mwe abantu ba bulijjo kye mulina okukola ku ssaawa eno sigenda kukuba bizimbe mu Kampala sigenda kukuba basirikale ensambya mutandikire kuba bammemba ba parliament mu bitundu byammwe njagala olutalo lwammwe balutandikira mubagobe mu bitundu ekyo singa kikolebwa ekiddako kijja kubeerawo ate n'ekyo gamba nti wanaabawo obudduukirivu wajja kubeerawo obudduukirize
ate ekiseera bwe kinaatuuka ne lugaa nti akati awo tuvuddewo tugende lwaki tula gye tuba tukuba era tujja babuulira. Naye kakati mu kiseera kino njagala olutalo lwammwe lutandikire ku bakiise bammwe ababaliddemu olukwe abatunda eggwanga. Kubanga era bulijjo omuntu bw'omutuma n'omwana bw'omutuma esente ozimuwadde agula omugaate n'atagulya omubonereza. Kati bano bamubonereze bagobe ku byalo. Olutalo lwammwe njagala lutandikire kyekisooka. Ekyokubiri olutalo lwammwe njagala lutandikire kuba nti buli omu tuddeyo nga bajjajjaffe be baabeera. Beera n'ekiso, beera n'effumu lyo, beera n'embazzi n'akakumbi. Oli bw'ayingira mu nnyumba yo, kati ennyumba yo ly'ettaka lyo. Oba olina obuyinza omugoba ku ttaka eryo n'omukuba amayinja. Bannange kambabuulireko singa ab'ebyalo mukola bwe mutyo bano abajjambo basaveya kupima ttaka lyammwe ne mubatwala ntyagi tebajja kudda. Bayinza okudda n'emmundu ne babatiisatiisa nga bakola ewakiso. Kati banadda n'emmundu naffe tujja kubaako ekikoleka. Obuyambi bujja kubeerawo. Naye kyesaagala kati babenga gwe mwetuddeko n'abantu bano nebbe n'olina jjo obugi n'apima ne mumuleka. Bamala okupima agende ng'emmotoka enaaba apima nga mugikuba emisumaali. Agenda ogirinnyamu nga tesobola kutambula mugikuba amayinja. Enkya tebajja kudda. Bwe banadda n'emmundu. Ate emmundu bazifuna bufunyi. Kankomaawo. Wajja kubeerawo obuyambi. So webali nnyo webali eddala omwami Ponsiano asinzidde wano mu London n'abuuza awandiise bw'ati nti Dokita tukwebaza nnyo Mukama kulembere ne banno bonna. Ekibuuzo kigamba nti kankikyuse mu Luganda ndowooza kijja okutegereka obulungi nti oluvannyuma lwa Museveni nga aggiddwako nteekateeka kyeriwo ey'oku addressinga issue eno eya land mismanagement mu Uganda ne waliwo ali ku layini ku ssimu kamwe gamba alindeko munnaffe ali ku ssimu linda katono nnyo waliwo ekibuuzo teekako ow'essimu ow'essimu genda maaso gy'oli mukulu nze bampisa si byakwala ssebo wano okuva mu Bay Area ssebo mwami si byakwala ali mu Bay Area genda maaso ekibuuzo. Nsanyuse nnyo okuwuliza mukulu Kiyingi ng'ovuddeyo n'eddoboozi eryo era omutima gwange guzzeemu amaanyi era nga mpulira ne ku ssaawa ya leero kyonna ekigenda okukolebwa kyembadde njagala okubasaba ffenna bannayuganda abali ku guno omukutu tumanye nti tuli mu lutalo era olutalo lwe tuyimiriddeko nga ffeffe nnyini tulina okujimirira okugamba nti nedda saawa yeeno tewali nakudda mabega nagamba nti kukkiriza musajja ono bamuyita musajja nakuddamu nakutuvuvunga okutufuulanga okuddira abantu bannayuganda okubafuulanga ng'abatalina magezi ng'abantu bonna beetuddeko bwetuuzi nga tebasobola nakukola kintu kyonna kigamba nti no. Bannange mukulu ssebo wange sijja kwogera bingi naye nga nsanyuse okuwulira eddoboozi lyo era mukulu rediyo munansi na buli omu yenna ali ku rediyo eno. Bannange tugende mu maaso tusobole okuyamba ensi yaffe Uganda. Tunaddawa where are we gonna go if like our country sold buli kimu kyonna bakitunde nga ffenna tulaba abantu bonna abagezi bonna bali wano batudde butuuzi tebasobola kwogera kintu kyonna kigenda mu maaso nga balina ssente tebasobola nagamba nti ekigenda mu maaso mwami si yakwala olwakadde ndowooza Dokita ensonga gy'olidde agetena kibuuzo kayongere naye kabeeko ne comment gy'akola ssebo. Kale ssebo weebale nnyo weebali eddala so olina kyoyinza okwongerako ku bigambo bya mwami si yakwala.
yebale nnyo ebigambo ebyo era ndowooza bannayuganda babuulidde omulango ogwo abaagala okututuukirira Radio Munaasi mugimanyi oba muyinza okutuukirira Uganda FDO www.ugandafdo.com abaagala okuwaayo okulwana olutalo luno kuliko akantu ka PayPal osobola okukola ekyo oli yagadde okutukubira essimu asooke alabe oba kiki asobola okukola kubali ebweru kubanga bannayuganda bomba saasira oluusi tebasobola kukuba ssimu musobola okukuba +61 40 864 2559 kanjiddemu +6 0 8 6 2559 wajja kuba wagiddamu akubuuze ate tukuddire tulabe engeri gy'osobola okulwanamu okununula eggwanga lyaffe. Ayogedde bulungi nnyo era tumwebaza. Weebale nnyo weebale ddala Dokita, weebale nnyo weebale ddala Mwami Siyakwala. Sewo Mwami Siyakwala oyo muwagizi lukulwe y'omu ku mpagi luwagizi waniridde radio n'emirimu gyayo Sewo. Mwami Ponsiano ow'omulanda niyo kwebazizza ekibuuzo kye kyabadde kigamba nti oluvannyuma lwa regimu ya Museveni okuggyibwako n'engeri gya miss management yabaddewo oba eriwo mu by'ettaka nteekateeka ki eziriwo okwadressinga ensonga eno naddala eri abo b'oyogeddeko abamuwadde ssente okufuna ettaka mu Uganda. Kaakati njagala bintu biteeke ku mitendera tusooke tujjewo ekizibu kino tulyoke ate tulabe ekiddako naye nga bwe nabagamba nti ng'omusege guvudde mu luggya okutereeza oluggya n'okulwera tekijja kuba kizibu era abo balina ebyapa byabwe nga ddala babajjako babagobye babakoze eki mu beera nabyo togamba nti ate ebintu babitwala beera nakyo ebintu bigenda kutereezebwa. Kakati bano abamuwadde ssente ekyo kizibu kubanga omusango si gwabali bamuwa ssente, omusango gwone yalya ssente ate nabba bannayuganda. Kale nno ye gwe tulina okulaba nti ssente ezo tuzimuggyako ezisigaddewo era n'ebintu byatutte tubizzaayo eri bannanyebyo oba eri eggwanga. Weebale nnyo ssebo weebale ddala. Dr. waliwo ensonga nali yagadde si kibuuzo naye kinsonga yange era ndowooza kukwataganako kankibuuze kuba okyogeddeko. Olunaku lweggulo nabaddeko ku Radio Simba ne mpulira nti abantu be baagoba Nakawa ndowooza ekibuga twakiyingira luvannyuma ne twakula mu kibuga twakula mu byalo naye nayitako Nakawa nendaba Nakawa bwe yali efaanana kuba twalinawo omwana wa kkojja waffe yasulanga mu nnyumba ezo nenaggulu. Ebifo bino Museveni yabitunda mutwalo gumu ogwa siringi. Waliwo ali ku ssimu kansoke nkwata ono nja kudda ku nsonga yange wakibuuzo kyange amunafu ali ku ssimu amannya ne gy'oli nyawo omwami Lukanda nkulamusiza ssebo wamu nange omukyala Sofia okuva mu Bufalansa. Taata tweyanziza nnyo nsanyuse okuba nti mpuliriza ku mulungi waffe n'atujja n'atubuulira bino bye tuteeka okukola. Kati kantuukire ku kibuuzo Dokita, njagala okumanya era ng'oba omukyalo omu bw'abuuzizzaako nagenda nendabako wano ku Katambi abantu babaali b'empigi nga waliwo abantu abazze okugoba abantu abaali bazze okupunta ettaka lyabwe nga bagobye ku ttaka lyabwe naye abantu bwe bagenda okwekubira enduulu amangu ddala mwabo abagenda okwekubira enduulu nga bagenza okulumba abantu bali be baali bagenza okulumba abaali bapunta ettaka ate ndowooza mwe mwayita abayita abapoliisi amangu ennyinyi nedduka negenda nekolaki nebugiriza abantu abaali bakolaki abaali bapunta ettaka nga bazimbayo dda n'obusiisira nyangu yasobola okumaliza ekibuuzo naye ekyandewunyisa baabagamba nti ettaka ebyabaweebwa kuba baazirwanako
kakati ekintu ng'ekyo dokita bwe bukiba nti nno abantu bagenda okwerwanako ate polisi nejja neyingirawo mangu n'emmundu ekintu ekyo kinaakolebwa kitya dokita abantu baba badde basazeewo okwerwanako saba neyanza tata neyanza ekyo saba webale nnyo ekibuuzo ekyo kyenvudde ngamba nti ekisooka kakati kugoba ba MPs mu byalo genda maaso sewo badagala kubanga babaliddemu olukwe ekyo temukiyita kitono mujja kulaba ebimu bijja kukyuka MP bw'amanya nti bamugobye tajja kuwagira Kayihura anaasula wa Kayihura naye ekyo nga bwe kinaabaawo bwe kityo nabo ne bamanya nti ddala abantu kaakati bamaliridde abantu ne beevaamu ab'ekyalo okuyimiriza abapunta poliisi nejja ate kuba abantu poliisi tujja gikuba kankomaawo waliwo ambuuzizza wano nti email gyo tugimanye naye kanjongere eri info@ugandafdo.com ye email naye nga nyabo beera mugumu nti kati we tutuuse tusobola okudduukirira abantu n'okwerwanako era nga kino kye kiseera n'olwekyo ne baana ba mundu tetujja kutya nnyo tusobola okumwaŋŋanga mu kiseera kino genda mu maaso sebo weewale nnyo weewali eddala okuddamu ekibuuzo nga sinagera ku kibuuzo kyange waliwo munaffe abuuziza wano asinzidde mu Chicago Wind City agambye nti ennaku zino tulaba ba certificate za muhoozi nga zitambula wonna zoogera nti kitaawe yazaalibwa Rwanda sebo ensonga eno gyogerako ki Museveni wana babanga obuzaale bwe Rwanda obutuuze bwaffe yabufuna atya era kino tikituwa amaanyi okulaba nti omulimu guno tugwanguya kibadde kimanyiddwa naye abantu kye balina okumanya nti oli ayinza okujja ng'omugwira oba omumoojo w'obuddamu n'afuuka omutuuze ate omutuuze omulungi ogwo si musango ekyo banange tusooke tugire tetujaga nti buli muntu eyajja ng'anoonya buddamu muntu mubi bajja n'afuuka omutuuze omulungi n'abeera mu ggwanga eryo era tumutwala nga na Uganda naye ekikulu nti Kawenkene Museveni yajja nga kyali mwana muto ng'omunoonyi w'obuddamu kubanga baamuzaalira Rwanda naye n'atafuuka mutuuze mulungi gwe mutawaana oguliko n'atajjukira nti bannayuganda be baamulabirira ne famire ye n'atajjukira nti bannayuganda be baamuwa emmere n'atajjukira bannayuganda be baamukuza n'atajjukira bannayuganda be baamuwa okusoma n'okutuuka kyabadde ate n'abeekyukira gweyo gwe bagamba esserajja okwota yetasiima naye ate yali yeekyusa n'abaamulabirira ebintu n'abitwala ye Kaguta Museveni naye ng'okujja obuzi nti munoonyi wa buddamu gwo si musango naye yali munoonyi wa buddamu atali muntu mulungi n'olwekyo bannayuganda mulina okwerwanako okulaba nti ensi yammwe tetwalibwa mu ngeri eno yakuzannyazannya n'akirala mwami Lukandamanda mpozi kino ndikyogerako wiiki ejja onjijukiza okwogera ku kaadi buno identity card n'ettaka kubanga waliwo pulaani nnene okubuleeta ne ku by'ettaka era nga kigenda kukolebwa naye njagala onjijukizeeko wiiki ejja weewale nnyo sebo weewale ddala dokita okuddamu munnaffe oyo naye ku nsonga eyo mpozi dokita ndo kanfunemu okubaganya ebirowoozo naawe newankubadde nga session ya bibuuzo ogambye nti Museveni yajja ne maama we
nga muto okuyingira Uganda. Museveni ne maama we bajjira mu Uganda Uganda ina amateeka era n'amateeka aga immigration gaaliwo nga n'abamu basobola okusaba ne babeera naturalized. We twogerera tetulina buwandiike bulaga Museveni ne maama we nti baasaba okubeera naturalized nga bannayuganda. Yasigalawo obusigazi n'agenda nga yeebalankanya paka lwatuuse wano waali olwaleero. Era bw'atyo mu lukujjukujju nga nebyannyima bwe yayogera n'afuuka omukulembeze oba omufuzi. Wano mu Amerika waliwo abaana abajja ne bamaama baabwe nga bato ne basigala wano, abamu tebafuuka nga batuuze, babayita waliwo ekigambo kye bakozesa kiyita ddaka. Abaana abo Obama abamu basajja bakulu, bawala bakulu, abamu bafumbiddwa bazadde n'abaana. Obama yawa executive order basigale wano mu Amerika baleme kuddayo, naye nga tebafuuka nga batuuze newankubadde nga bajje ne bamaama baabwe nga bato. Trump agamba nti nedda si batuuze ba Amerika, era yagambye nti mu nnaku 6 yabadde amaze okuyisa etteeka executive order si tteeka nti balina okuddayo akyabatolinga ne Congress basigalewo. Yagambye nti mu nnaku 6 yeetaaga obuwandiiko obuyinza omukonvinsinga lwaki abaana abo abajja ne bamaama baabwe balina okusigala wano. Yagamba nti balina okuddayo. Tekitukakatako ne Museveni mu ngeri y'emu olw'okuba nti yajja ne maama we nga teyafuna butuuze, empapula taziraganga. Jozi yatulaga byakubatiza nti bamubatiza 5 nti bamubatiza 5 nti bamubatiza 63, byonna byamatankane. Tekituwa obuyinza okumuzzaayo nga illegal immigrant ate nga mu kiseera kyekimu ayongere constitution yaffe ey'eggwanga. Ekyo kyo kirimu eggumba. Abaalina okutulaga omubuwandiike nti bamukkiriza okubeera omutuuze mu Uganda. Bw'aba tabulina kitegeeza nti aliwo mu bukyamu. Kakati oba kati asabe tumukkirize abeere mu Uganda oba addeyo. Kyo kyekyo kituufu ge mateeka. Mujja kujjukira nti waliwo amaloboozi mangi ku Amin bwe yagamba abayindi, era bo bagamba ne mu mawulire na biki nti Amin yagoba abayindi. Naye ekintu ekyo lwakuba kyayogerwa bali abaali bawala n'Amin abamanyi ebintu obulungi teyabagoba bugobi. Yabagamba kubanga abayindi babeerangawo abaddewo emyaka kati bye Museveni taata we yajja mu 1920 n'alima ebikajjo n'akola bizinesi pateero Kamwenge n'abaana ne basoma naye nga si bannayuganda. Ate tebalina nti balina obutuuze. Ate kyasinga omunyiiza nti abaana be abazaalibwanga Kamwenge oba Kasangati mu kifo ky'okusaba obutuuze bwa Uganda ne passport nga basaba butuuze bwawa Bungereza na Canada. Bwe Bungereza. Kati yena kati bannange ffe tetubalinaako kintu era tubaagala. Era mubadde wano ne ssente zonna muzikoze n'abaana mubazaalidde wano. Naye omwana gw'ozaalidde Kasangati ne Bungereza tabeerangayo. Kyokka obutuuze bw'alina bwe Bungereza ne passport gy'alina gye Bungereza oba ye Canada. Kyemuva mulaba nti ssente temuteeka wano kuba muli wano okufuna bufunyi. Ate nga wano y'ensi yammwe ffe tubazadde ffe tubakuzizza buli kimu. Kati njagala musabe eki obutuuze bwa Uganda mubeere batuuze. Ekyo Amini yakikola abantu tebakimanyi naye yakikola. N'abagamba musabe obutuuze bwaki bwa Uganda. Abaagaana n'abawa ennaku ezo emyezi gy'esatu oba temubusabye kati mugende Bungereza kubanga yiwammwe. Omwana bakuzadde mukono togenda ko Bungereza naye oli wa Bungereza ate oganya okusaba obutuuze bwa wano.
yabagamba musabe teyabagoba bugobye eky'abantu tebakikimanyi era n'amawulire olw'okuba abazungu baali bamuwala n'abayogera bingi nnyo naye yabagamba basabe obutuuze bwa Uganda ne bagamba nti oba muganyi mugende Canada mugende mungereza ewammwe kakati naawo ndowooza munnayuganda aba alina obuyinza okwecwacwana nkuwadde byonna sikuganyi kuba nti eri gye wava naye kati beera mutuuze wa wano kubanga wano ffe tukulabiridde bw'oba oganyi akitegeeza nti n'engeri yo tejja kuba nti erumirwa bannayuganda kale tuviire. Ssebo weebale nnyo weebale ddala okwogera ku nsonga eyo mpozi njawo okujukiza ne mu kiseera ekyo ndowooza Kwamini yaba tesirowooza nti yagamba bayindi bokka n'abalala ndowooza nzirikira bulungi waliwo ndowooza n'akawaayiro abandi baagala okusaba amunesito eyo yali ataddewo kwabo noono munnaffe mutabani wa Kayibanda tewabangawo wadde amunesite nti yaliwo nemuwa obutuuze njaga abannayuganda balina okukimanya ensonga enabadde njawo okwogerako yeyettaka lino lye bagobako abantu Nakawa ne Naggulu omusajja gwe baali baliwadde yaligula siringi 1,000 ogwa Uganda twesanze nti Madivani olwaleero ate y'omu kwabo oli gwe baali baliwadde yasaba garanti okuva mu Uganda government nti nga foreign investor wadde okubawo obukalu baali balina okukola tebabumuwa era ye n'atambula n'avaawo olwaleero tuwulira Madivani n'abalala abanyarwanda bali ne Museveni abali mu diiru eno nga bagamba nti abantu bagenda kuzimba ennyumba ze bagenda okuguza abantu abali mu kitundu ekyo abantu abo abasinga obungi sirowooza nti waliwo obuwandiike nti gundi abadde wano agenze ne oba record zaatwalibwa simanyi naye abantu ababagamba nti bagenda kuzibazimbira amayumba ago abaaliwo beegule abantu abo sebo oba w'amagezi ki beegule oba kintu kya kiwaanyi kye batalina kuyingiramu kati ekyo kizibu kubanga n'amayumba gayinza obutazimbibwa ne bano agazimba ajja kutuuka ekiseera nga kino bayogedde bwogezi ne bw'onoogendayo tebajja katulinde tulabe ekiraddawo ate singa bannayuganda kati musitukiramu kiyinza n'obutatuukayo eyo ne tuba nti ebintu ebijjirira tumaze okufuna ebyaffe kati ndowooza ekikulu kuba nti twerwanako mu kiseera kino okulaba nti tukyusa obukulembeze. Waliwo munaffe ebibuuzo biringa bibiri wa munaffe yamusabye okubuuza ku kya constitution ya Uganda agambye nti constitution ya Uganda ebadde ne constitutions 2 oba 3 bwawandiise naye nze manyiko 2 manyi eri y'enkaaga neeno Museveni gye yawandiika agamba nti waliwo enteekateeka babuuza nti wanaabaawo enteekateeka okuddaaboola constitution ya Uganda oba tunaasigala ku eri tunaddayo ku nkadde oba tunagenda n'eno ey'amatankane Museveni gy'azze atutambulizaamu. Kati munange ekyo kiri mu lwatu nti waliwo ebirina okukyuka mu constitution. Tosobola gamba nti ozeewo buzza ya 62 kubanga waliwo ebintu ebikyuse ate tosobola gamba nti ogende n'eno kubanga waliwo bingi nnyo byataddemu nga binyigiriza abantu n'olwekyo wateekwa okubeerawo engeri gye tuteesa n'abantu era n'abantu ne bawa ebirowoozo okulaba nti tuteekawo constitution eyannabaddala ejja okukuza eggwanga ate nga tenyigiriza bantu. Waliwo munnaffe omulala asinzidde ono ali waffe Bulemeezi yagambye nze ndi munna Bulemeezi Lukanda Manda ndi musanyufu nnyo okuba nti abantu b'enjogera nabo oba bempeereza obubaka bwange mwenna muli b'e Bulemeezi gwe ne Dr. Kiyingi agamba nti nze nva wano Masuulita sirowooza nti Bulemeezi Masuulita Kyaddondo yagendera awo nyakwongera okwetegereza agamba nti Dr. Juzi nakuwulira ng'oyogera kwabo abatutte ebintu bya gavumenti nti bwe munaaba muzze mbuyinza
abantu abo ebintu ebyo bakubifiirwa oba byakubagibwako bidde mikono emituufu. Gavumenti ya Museveni etutte ebintu by'abantu nga tebasasula. Nteekateeka ki gye munaakola abantu abo okulaba nti ebintu ebizimbiddwako ebimu ebya gavumenti byensuubira nti biyinza okuba gyebiri olwo tujja kunoonyereza mu ekyo okulaba nti tebongerwa kufiirwa oba okubaawo oba okufuna obusasuzi okusasulwa. Lwe lutalo lwe tuliko kaakati singa kiba nga kikakasibwa nti omuntu bamuggyako ebintu ebyo butali butuufu era tebamusasula wagenda kubeerawo okuteesagana n'omuntu olwo oba ebintu bye bimuddire oba asasulwe. Bannaffe tukyayine Dr. Aggrey Kiyingi layini nzigule. Njagala okubajjukiza nti muyinza okuyita ku Skype oba ku simu 885348273 ku Skype endagiriro radio katonyeze munansi emu. Wali munnaffe ali mu Denmark wano awandiise abuuza ekibuuzo nti awandiise waliwo ekibuuzo nti bino ebiriwo ebya aga nti Dr. Oliaweya nti debate eno ey'ettaka ne ba NRM MPs abavuddeyo okubiwakanya eyinza okuba nga si just a proxy. Kaakati munnange ekyo tetusobola kukimanya. Abazungu bagamba nti who is not against us is for us. Kati nno ne baba nga bakozeseza kuteekawo olutimbi naye nga kyebayogedde naffe kye twagala okuwulira katubalekaawo tujja kulaba abaddala kye boogera kyekyo kye bategeeza ate tebirwa ng'omanya omuntu ayogedde n'akikola oba omuntu ayogedde nga bamuwadde ssente ate enkya naddalira bamusasula. Kati ekyo tusobola kukyogerako naye nga ffenna n'abo abaavuddeyo kukiwakanya tulina obbawagira ffenna tulina okuwakanya omusajja ono era okubeera awamu. Naye ab'omu nnyumba y'abamu nabo baba bavuddeyo kulaba nti ensobi zibayiwayo tebaagala kugwa mu kinnyanga ye kirungi tubaaniriza. Era luno olutimbe tuliko terusosola nti ono w'NRM ono waakya bw'oba oli ku mulama gw'okunonola eggwanga tukwaniriza era n'abo abaavuddeyo tubaaniriza. Munaffe ali ku ssimu amannya ne gy'osinzidde ekibuuzo. Sebo mbalamusizza nnyo mwenna gwe ne Dr. Kiyingi n'abawuliriza bonna. Sebo nze sirina kibuuzo wabula mbadde mpabula mu bwabuzi agambye ayise Masuliita Bulemeezi mukyamu Masuliita Busiro. Busiro weebale nnyo. Weebale nnyo munaffe yabadde yakubye okuwabula munaffe ange nti we Masuliita Bulemeezi. Abawandiika bano bawabula ku Masuliita. Munaffe awandiise message eri ku WhatsApp wano agenti Munnabulemeezi. Dr. Sinaawo bibuuzo ssaawa eno layini zisirise oba olina ensonga yonna gy'oyagala okwongerako sebo akadde nkawomezaawo gy'oli. Era essaawa zeezo zennyini zituuse nange ndina okuvaako ku radio ate waliwo ebirala byeneetaagisa naye nsanyusa ennyo nga bulijjo. Bannange bannayuganda mbakubiriza kino kyekiseera mulekeraawo okulera engalo ogamba nti ate jjo ate juuzi mujjako era enkya ekya juuzi nga n'ettaka ligenze ng'eggwanga liweddewo. Kale bannange mbaagaliza emirembe era buli omu agambe munne nti kino kyekiseera okwecwacwana tusobole okununula eggwanga lyaffe. Mukama abakuume. Sabana abakuume weebale nnyo okutuwa obudde. Dr. tubadde naye essaawa 1:55